Kasibante atuse ku palamenti ku ssaawa nga 8 ez'emisana lya leero. Ebyentambula okwetoloola palamenti n'ebifo ebiriraanyeewo bisannyaladde okumala akaseera ng'abawagizi ba Kasibante befuza oluguudo lwonna. Ono abadde awerekeddwako abawagizi be abasobye mu 10 ekiramba okwossaako bannabyabufuzi n'ababaka ba palamenti omubadde Ibrahim Ssemujunganda, Betty Nambooze n'abalala. Bw'abadde tannayingira munda mu palamenti asoose kwogerako eri abawagizi be n'abeebaza okubeera awamu naye okutuusa lw'awangudde olutalo luno. Okulayira kwange olwaleero kabonero akalaga nti bw'aba ayagala kusigala nga mubaka wa palamenti alina kuzimba nnyumba ng'egifaanana naye tasobola kujja, ye n'awamba buwambi kifo kya muntu. Abantu mbasuubiza okwongera eddoboozi lyange ku maloboozi agabadde wano olwedde, amaloboozi agalwanyisa obwannakyemalira, amaloboozi agalwanyisa obukenuzi. Olumaze okulayira, ayolekedde butereevu ekitundu kye ekya Lubaga North kyagenda okukiikirira mu palamenti. Bamwadde, abantu bamwadde, agenda tese.